Poliisi egumbuludde abatendekebwa obusawo eggulu abakedde okwekalakaasa nga bawakanya ekya gavumenti obutabasindika amalwaliro gye balina okutendekebwa gye biggweredde ng'akulira abayizi mu yunivasite eggulu Dr. Manya Alfred akwatiddwa. Abatendekebwa obusawo mu kibuga ekyeggulu bakedde kwekalakaasa mirembe nga bawakanya ekya gavumenti okulwawo okubasindika mu malwaliro gye balina okukola. A medical doctor even if not allowed to go for lunch. And now you are telling us free internship. People have been lied to that interns are students. Interns are actually not students. These are people at the front line. They are risking their lives day and night. I finished my last paper in Apple and I am here waiting to be deployed. When will I be deployed? Kyokka bano poliisi basaliddeko katale k'eggulu we babadde batambula okugenda ewala sisi ne bakuba mu ttiyagaasi. Mu kavungano kano akulira abayizi mu yunivasite y'eggulu Dr. Manya Alfred akwatiddwa n'aggalirwa ku kitebe kya poliisi eggulu. Abatendekebwa obusawo balina okugenda mu malwaliro okumala omwaka mulamba okubangulwa okubakakasa okufuna mu baluwa. Omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Swao ng'omu David Mudong asabye abantu okweyisa amakubo amalala agatali ga kwekalakaasa. Wano mu Kampala poliisi era erinnyeggere mu kutambula kwabwe nga boolekera woofiisi y'omumyuka wa pulezidenti okumwanjulira ebibaluma. Bano babadde booleka obutali mumativu olwa minisitule y'ebyobulamu obutabasindika mu malwaliro okugezesebwa nga minisitule egamba nti terina ssente za kubasasula. Bano bagamba nti bazadde baabwe beefiiriza ne babaweerera kyokka kati batuusa okumaliza gavumenti ne beefuulira. Wano abasirikale bagezezaako okwogera nabo bayimirize okutambula kuno naye nga buteerere ekibawaliriza okukwatako abamu. And look at whatever you're going to cause, it's not good for our citizens. Notifying you is not good. Afande, you are saying, you did not report that you have ever cleared anyone. Have you ever cleared anyone to demonstrate? Yes. Where you are? Command them one by one, go away. Afande, can I ask? Can you pick one way? That was hand for me. You are harassing me. Don't fight. Don't fight. Can you move? Move. Don't keep me. You're coming here. I'm breaking my teeth. I'm here working peacefully by being held like as if I committed a crime. Yes, you can lie. If you stand for that, we shall not become. Yes. Another one too much for spend. Tubona abona tuli waka twamala da graduation naye yote tulina musango gwe tuzizza okujjako okumana okulya bannamawulire ensonga zaffe. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'abasawo bano beggunga wabula nga wadde byonna babikola tewali minisitule kye baddamu. Joseph Omago, Neshamshad Nalujeva kusakide gure ino.